Webale kujja DJ Arude. Osobola okuba kugala nkola mbala. Dada. Hey. Kankukume, mkwe wate
amaso gane la canuida dara nasima mulimunda enfuka mirako mavili nesala katona when I was when I was mamá, mira, ¿dónde acutonda me vas a dar? Lo verís y wangé ya me da. Vamos a cantar yo beautiful, ya kunda. Website ogenimoses.com, YouTube ogenimoses TV. Mugole musanyu funyo. Website ogenimoses.com. Waliwa rese sente. Dabano wakati yoma na rese sente. Wangeno fune sente Moses. Kazinda lukanga kwati. Kwenye nulaba fuyu uyu mugaga imini. Atuti. Aliru yo. Engareza Moses. Banani, okuyimba siku wangu. Nakubuza okay, yali akutandika. Mukasi, ano, mukirize. Tina wa tusanyusa naye bagenda tusanyusa nga wetambula. Kuluda. Olw'omukyala. Mama Laila. Jangu. Kubanga omanyi gye mbudde. Wamchala kasozi. Mami Laila, kiliza, engalezo, ziba kutazi kulete, na haba kuwele kila ko. Haba muwele kila ko baliwa. Banange, atuse. Tumuongire engala, kayimba toka umuza, matumajina muswaga. Soko la kimo mugole nti kutufu mwili I feel like I'm ready to die. This time I'm so
webale nyo engalo ezamanyi eri aba bagendo tuwa kubigambo ebirungi osobola okunoonya ango kamera ekulaba nga n'omugole akulaba bino byakwetetenkanya nga waddibu nanga watali linnya ateekawo olulimi kakana ekirevu kiwedde kalaba ebifaananyi omutegese bulungi kale yena maaso tusiibye bulungi mukama atubedde nsanyisa okubalaba webale kujja kukubeererawo webale kubeererawo beti ne munne beti webale tuuka ku lunaku luno webale nnyo webalire eddala webaza mukama kuba kino yeka yasobola okukikola engalo eza mukama nawe agenda kikolera wadde emyaka olaba ng'ebigenzi n'ekijja webale kwekuuma webale kutatuswaza kino kyotuuseko olwaleero bantu bangi bakyegomba n'abakusinga obukulu naye batebalina kituukako kambi webale webale nyo ebigambo byeb kyeyinza okwogera ku beti mukwano gwange naye yafuuka muganda wange amiina kubanga olw'embeera ze muntu mulamu sokera